Ngira tegeeza eggwanga, omukyala Catherine Kusaasira si mulwadde. Aa, wabula etteeke lye yayiseemu lyetteeke Jose Chameleone wa Joseph Mayanja lye yayitamu. Ono mwannyinaffe Catherine Kusaasira nadde mmwesonyiye, naye kasita yasindise ba blogger okummanyiira ne ŋŋamba kanzije mmale omuyisaamu eggaali. Ekisookera ddala ngira tegeeza eggwanga, omukyala Catherine Kusaasira si mulwadde. Aa, wabula etteeke lye yayiseemu lyetteeke Jose Chameleone wa Joseph Mayanja lye yayitamu, nti yafuluma ebweru w'eggwanga n'atuuka n'agamba nti mulwadde ng'ayagala ssente mu NRM. Kati n'ono lyetteeke lye yayiseemu, yafulumya eggwanga n'agamba nti mulwadde ng'amaze otuuka eri bamufunire ssente ezigenda omubeezaawo eri ng'entandikwa eryadde etteeke. Yatuukidde mu ggwanga lya Canada olwaleero essaawa zino, kuba mu America ndowooza bukyali bwakumakya. Agenda kuva e Canada olwa Lwakusatu agende mu America alabe musajja we. Bw'ava mu America adde e Canada, then ku Lwokumanda addeyo mu Canada agende asabe asylum alyoke atule bulungi e Canada. Kati Catherine Kusaasira, nadde nakulese, naye nze nadde nafunye dda information. One, onoonya ba blogger bonna abali e Canada obawe ssente batambuze ekibooziboozi kyo, era ba blogger basinga obungi wabasasudde batandike okutambuza ekiboozi kyo nti olina amasavu ku mulimba. No, wadduse buddusi, kubanga ekisookera ddala nabagamba Museveni akukozesa nga talina kyakwetaaza. Wadduse buddusi, I can confirm this. Gye bayita NRM. Nakimama. Olinde omulembe gwe muba gulijja. Mulitukubira. Kubira. Mulitugamba. Amina jezo. You want to bring mine out? This is mine. This is mine. This is mine. Tukaddemu kano. Bino byonna tugenda bisirika. Wasindise ba blogger bamanyiire nga nkoze post okutegeeza ensi nti wadduse buddusi, nosasula simanyi noliyita akagwa Bungereza n'abalala batandike okubooza ekibooziboozi bo nti olina amasavu ku mutima. Katugenda kukwabya, togenda nate, ojja kudda e Kampala, si bwe tewagamba? NRM. Nakimama. Olinde omulembe gwe muba gulijja. Mulitukubira. Kubira. Omukulembeze w'eggwanga namutuukiridde nga njagala nze omukyala yadde ankwaza ennaku olw'omukyala n'abantu balala bangi, tata wakirumira bangi betugenda okugendamu. No problem, mumala okwonona eggwanga lyaffe mwe ne mudduka. Linda kuona katono nnyo. Naye nina mimpe ng'omuntu presidential advisor okubanga I can't access you. Kale bagenda kukuleeta. Now, abantu bonna Temujja kudibaga ggwanga ate mudduke. Gwe kennyini okumanya bantu mwe muli basiru nnyo, talina kye bakwagaza. Kati wagenda okukima ebbaasa ewa Museveni, Janet yatandika kukwata ku kabina ng'abuuza ki kino kituufu oba vvako mweno video. Tebalina kye bakwe kuba bakulaba ng'ekidomola. Kankaddemu kano. Janet yakwata kabinako ng'ayagala kumanya kino weesibye kidomola bwe weesibye gundi fako. Wuuyo Janet najja n'akwatako. Tebalina kye bakwagaza. Kiki ekikuddusa presidential video zonna n'ensimbi? Video tugenda zisindika ku migration, neno full combat gyewalimu eya air force, tugisindika ku migration. Ojja kudda.